Ayi Ssaabasajja Kabaka, nze omuweereza wo Muyunga Steven. Ayi bene, nkuyozaayoza okuweza emyaka asatu ng'otudde ku Nnamulondo ya bajjajjaabo olamula Obuganda. Twebaza Katonda akutukuumidde ebbanga lino lyonna. Tukwebaza Ssaabasajja Kabaka olw'okukumaakuma abantu bo, olw'okulaakulanya Obuganda. Tukwebaza Ayi Ssaabasajja otulamudde bulungi. Tukwebaza olw'ebyo ebyokulabirako by'otuwadde. Otuwadde obukulembeze obulungi. Ogenze mbyafaayo by'abajjajjaawo ayi beene. Era twebaza Katonda akukuumye. Ebyenjigirizo obitumbudde. Ebyobulamu obitumbudde. Embeera z'abantu bo mu byenfuna Ssaabasajja otuwadde emirimu. Omulembe guno oguwadde abavubuka tukole. Oguwadde abavubuka tuyige. Oguwadde abavubuka tufuuke abakulembeze aba leero. Tukwebaza era tukuyozaayoza. Wangala ayi beene. Otulambise ku nteekateeka y'omulundi guno n'otuwa omulamwa gw'amajaguza nga gwe gukwata ku bika byaffe. Ssaabasajja, mu kika ky'engabyennyunga, nze omwogezi w'ekika era nze omuwanika w'ekika ky'engabyennyunga. Tukwebaza olw'omulamwa gwe watulondedde mu nteekateeka eno ogw'okukuuma ebika byaffe ate tusobole okunyweza Nnamulondo. Ffe ng'abavubuka tuli bamalirivu era tuli bamalirivu mu ngeri yonna nti tujja kwagala ebika byaffe, tujja kubyenyumirizaamu era tujja kukola nga tulamu ne bajjajjaffe abakulu b'obusolya okulabika nti ebika byaffe tubitumbula. Tukimanyi bulungi embeera beetu weyimiridde wano mu lubiri e Mmengo mu nteekateeka z'enkya. Ssaabasajja Kabaka ng'ajaguza amatikkira ge ag'emyaka asatu atudde ku Nnamulondo ya bajjajjaabo alamula Obuganda. Bukyala nga tuziba Nnamulondo nga 31 de ogw'omusanvu bita July 1993 kati enkya buzibira emyaka asatu nga tudde ku Nnamulondo alamula Obuganda naye kati zimu teekateeka zonna buziri wano mu lubiri e Mmengo. Victor News Uganda. Tukwebaza okulaakulanyiza Obuganda mu myaka gina asatu egya Nnamulondo. Tukwebaza bali kutumbula nteekateeka zonna naddala okutumbula embeera z'abantu bo nga tulwanyisa obwavu. Ssaabasajja Kabaka otukoze bulungi mu byenjigiriza. Ayi beene otukoze bulungi mu by'obulamu. Abavubuka otuwadde omukisa n'otuwa omulembe guno tuweereze ate n'otuwa emirimu Ssaabasajja ng'oyita mu bitongole bye eby'enjawulo. Obukulembeze bwe bwanjawulo era bugenze mu byafaayo. Tukusabira ayi Ssaabasajja obulamu obulungi. Katonda akukuume, Katonda akuwangaaze. Wangaala ayi beene. Tukwebaza olw'omulamu omulungi bwe watuwadde ku nteekateeka eno eya muno ogw'okunyweza ebika byaffe tukuume Nnamulondo. Ffe ng'abavubuka tweyama okwagala n'okwenyumiza mu bika byaffe n'okubiweereza. Era nze Muyunga Steven ayi beene mu kika ky'engabyennyunga nze omwogezi ate era oma kyange. Ffenna bwe tunyweza obumu mu bika kubanga ebika y'emu ku mpagi era y'emu kusiga Obuganda kwe butudde. Tusuubira nti bwe tunyweza ebika ng'abavubuka tujja kugenda mu maaso era Obuganda bujja kutuuka ku ntikko. Wangaala ayi Ssaabasajja Kabaka, tukusabira obulamu obulungi, Katonda akukuume. Ano tuli mu music system abali ku testing abantu emikolo egituukira enkya nga buli kimu kiri terere. Abeene bagenda okubeera nga bawugiriza pulogulaamu ya Buganda byonna biwedde kubira nnaku lwankya mu lubiri e Mmengo. Teekateeka zonna ziwedde z'amatikkira g'abeene nnaku olw'enkya wano mu lubiri e Mmengo. And Victor News Uganda. Yeah. NTV yazze nayo okuweereza emikolo mu ngeri y'enjawulo okutafaanaganako na bulijjo. Era abaweereza wano butereevu studio bw'ogiraba NTV bali mu kuweereza mikolo nga bwe ginaabeera enkya era basazeewo n'amawulire. Studio giteeka wano mu lubiri e Mmengo
Digital News Uganda. Oyo Anwar Katamba yali mu studio kati wano mu lubiri e Mengo. Wano ku lubiri e Mengo bwetembera bweri olunaku lwankya. Oyo Kabaka njagala oluguudo lwa Kabaka njagala olutuuka eri ku mbuga enkulu mbulanga e Mengo okuva wano ku lubiri. Kasatu nga tudde ku Nnamulondo y'abajjajja abalamula Obuganda. Yatikkirwa nga 31 January okuzza okukasambula 1993. Kati enkya lwe giwera emyaka 3 nga tudde ku Nnamulondo y'abajjajja abalamula Buganda. Bano bantu ba Kabaka bali mu kwejaga okumulindirira olunaku olw'enkya basuze wano ku kasiki. Akamatikkira. Digital News Uganda, Sikabajirati. Bano ku lubiri e Mengo.